mwebale nyaka teke mtuwa, mwebale kuvere kutukuverida, tuvera ku lifestyle. Nze wasi Emmanuel. Omchala Cindy, waluo epifana nivya Cindy vya asoka ku Club Beats Season 1. Abali wo mwji jukida, epifana vya quarantine, COVID-19 vya chaki renyo. Tuwali na zonga, zikuatagana ne COVID yono. Kati COVID wajja ne tufuna show emanyikidwa nga Club Beats. Club Beats wajja natweyungamu. Kyaddako kyali kyakuteekawo miziki eyo mujjukira. Kati Cindy omu kuba performinga ku sheyo. Cindy agenda performinga ku sheyo nga yakafuna omusajja Joel Atiku yakamala okutuwa yali akatwanjulira. Myezi ng'etaano emabega ku mukaaga. N'aperforminga ng'olubuto luzimbye nga bw'omulaba awo era ensi nekkiriza nekakasa nti Cindy ali pregnant era nga nakiteeberezebwa nti olubuto Cindy luyalina lwali lubuto lwa Joel Atiku photographer ate nga muzanyi wa film boyfriend w'omupya. Naye olubuto lwa Cindy lulina engeri gye lubuzeemu. Simanyi oba nammwe mukiraba nga bwe nakirabye. Cindy olubuto lwabuze. Embeera mwe lwali nga Cindy tokyamuwa myezi gisukka etaano. Maso nga tazadde ku mukaaga. Club Beats yasooka ya Cindy yaperformingira yandoza yaliwo nga mugwa kumeka. Oba yaliwo nga mugwa kunaawo. Mu karantini we yanyookera ennyo awo twaliwako okusinga. Nfe tubeerawo nga tubiraba Club Beats yo nagiraba bulungi nnyo ne story n'enjikola nga Cindy ali lubuto. But Club Beats eno yasembyeyo wikirifu kakasa ifaana alimbye kuyisizaamu. Eno season 2 ekolebwa Douglas n'abalala n'abasigadde. Cindy tali stomach. Tali lubuto. Olubuto lwakendedde lwazzeeyo ku nnomo Cindy. Nasooka mbiraba emabega kawo nga ndaba posi zaateekayo neyo yagendera mu tourism ono gwe bagenda okulambula juzi ebyatulambule nga ndaba Cindy azzeeyo ku nnomo. Ne ngamba owaayi naye nti obyogera ne ngaakanyira mbirindako. Naye naluta obudde ne ndula ku Club Beats ndabe sheno. Omanyi ffe bitu bituviraba because bitukwatako okulaba. Abamu mulaba kunyumirwa ffe bituviraba kuba biba bitukwatako. Otwali dakika za 3 n'otulako live Club Beats kubanga bikwatako. Naye ndaba Cindy performance ngeri energetic. Figure nga teraga muntu alina lubuto. Omuntu nga azzeewo ku origino ye. Ne ngamba Cindy tabanga olubuto lw'omusajja tabanga. Saagala kuteebereza kye ndowooza kye yalukoze. Naye nammwe mumutunuulire munanjulira ne mwawa ema. Ola osabo kanyo n'ebigambo naye mwe mumbuulireko mulabe kubanga Cindy anaki mwe munaba kuliko olubuto kweri bw'okompeera ng'ekifaananyi ekisooka kiri ekya Club Beats season 1 neno season 3 gye tulimu ate nga byonna tebiriko nti bibaddewo mu space ya myaka 7 twogera ku bintu ebiri mu space ya myezi 5 gw'otolaba nga bw'abanga yalabikako mu gw'okuna nga olubuto kweruli karate mbwe 10 nga olubuto luliko yaluzadde buzanzi nga tatulaga mwana tebimakinga oba there is something wrong anyway ajja kwongera ave yatuuli lwaki olubuto luli flat okusinziira ku kyetwalaba kemabega. Cindy alina omwana omba muyita Amani yamuzaala mu Mario Brunette boyfriend we oli yali omuzungu ne baawukana okuva olwo up to now bye twazzeemu okulaba ku byebyo era kwe kwadda gwe bwe tuzzeemu okulaba ku Cindy ng'olubuto luzimbyemuko. Saagala ngambe nti yali ntumbi saagala kyogera ekyo. Kale, nze wasoma ne webale nnyo okuba ng'otukubirira.